muno mulimu omukyala afiiramu tuzze era nkoze omulimo nenonya chairman atubuulire omukyala gwe batugambye alimu n'afiiramu n'abaana mwali omukyala avunze mwali tusobodde okujja tulabe embeera bwe naakola ki bwe naabeera. Mukadde nyabo jangu tugenda kulaba omukyala batugambye ali muno naye olw'okuba nti ekivundu ky'amaanyi na wano we tuli wennyini tutidde okuyingira munda wawunya waliwo ekivundu waliwo abaana embeera etusobedde. Mukadde jako akagoye omukadde yono sembeza kamera sebo sembera ddala jako boti akagoye sembera ddala kamera sembera mu kifuba kisho omukyala ono sembera ddala bamulabe omukyala yono mama jangu wano bannange omukyala yoyo omukyala bwatyo bwali tukubiza bannayuganda nabo n'obuyambi bano be baana bo mujje wano ayina abaana bali bana tebambala nangoye tebayina ngoye tukubiriza bannayuganda mwenna n'obuyambi mujje wano mujje muyimire wano. Mama olumizibwa otya? Lumizibwa mu kifuba n'okukigere. Alumizibwa mu kifuba ne mu kigere. Obadde osaba bannayuganda bakuyambe batya? Badde nsaba buyambi. Asaba buyambi mama. Mwine ekyokulya? Temuli kyakulya. Tusaba nti omukyalo ono talina bulungi maanyi gakwogera. Chairman amanyi ebikwata ku mukyalo ono. Chairman sala olw'ekigira soka ogenda kwogerako eri abantu. Chairman yono chairman yogerako. Basebo ne banyabo ekitundu kino bwe tuli wano erose eno yasunga omuluka Kabowa egombola Kibalinga constituency Kasambya district ya Mubende. Omukyalo ono yakwatibwa obulwadde bwa jabuzi badde ne bumukwata ne bumuluma ne tugezaako okutwala mu ddwaliro ne bigaana obuyambi bwa ssente nga tebuliiwo n'emmere nayo nga yakunoonyereza ne tunoonya ekyokukola ne kibula. Alina abaana bana musajja we yamusuula mu nnyumba tetumanyi omusajja waali. Nengezaako ng'omukulembeze okulabirira abantu bano okubanoonyeza ekyokulya okubanoonyeza ku kasente akanaabayamba n'abaliraana ne bagezaako nga bwe kisoboka naye ebintu ne bigaana n'okutuusa essaawa ya leero. Omukadde wuuno ali wano talina buyambi bwonna tekuli ssente abaana n'ebyokusoma byagaana batuula butuuzi waka tebalina kyakwambala basula ku tundubaale omukadde asula ku biti ku kikeeka tebalina byakwebikka. Tunoonya ekyokukola ne kibula so twebaza Junior twebaza omusajja Junior ono akoze ekintu kinene nnyo era sebo mukama akuwa omukisa sebo webale. Omusajja ono bwe yatuuse wano n'alaba omuntu ono nga bwali n'agamba kantegezeeko mikwano gyange bayambe omukadde ono n'abaana be. Bannange tusaba omuntu yenna anaatuukibwako eddoboozi lino ulira ekisa mu bulamu bwo ku bantu bano Abannayuganda bali bubi. Tusaba obuyambi bwo maama taata tusaba obuyambi bwo eri abantu bano. Bannange tweyanzizza nnyo tweyanzeege bw'otuukibwako yamba abantu bano mukama ajja kuwa omukisa. Bannange Bannayuganda nga bulijjo ziwa Juma ensonga eno nze yambitiriddeko neŋŋamba leka nze njibalage omwana ono omukulu yono yasaka ekyokulya. Omukulu yono tusaba oyogereko oyisa mu mbeera ki okubeerawo? Nyenda nikola ssente nengula emmere yokulya. Ate sabbuuni nengula n'omunyo. Osaba Bannayuganda bakuyambe ki? Banyambe bantuko ssente z'engoye n'omunyo tugire n'omufaisa gw'okwebakako tulina kyakwebaka. Musula ku ki? Tundubaale. Abaana basula ku tundubaale temuna kyakwebikka. Mugira tundubaale limusala ate lyemwebikka. Ono bambi n'amaziga gamuyisemu olw'embeera. Bannayuganda tuyamba abaana bano. Kino kye kifo mwe babeera kifaana bwe kiti
tusaba obuyambi okuva mu bantu abenjawulo. Tusaba obuyambi okuva mu bantu abaaki abenjawulo. Eno ye gundi kwe babeera eri nga bwe mugiraba tebalina kye balya. Chairman, nyabo oyina emyaka emeka? Ayina emyaka 3. Omukadde ono omukyalo ono ayina emyaka 3. Mujja mulaba mulowooze nti mukulu nnyo naye si mukulu lwa mbeera. Ayina emyaka 3. Chairman, eno embeera emaze ebbanga ki? Maze ng'emyaka 5. Mukyala amaze emyaka 5. Ng'etaano ng'abonaabona n'obulwadde nga talina buyambi bwonna. Tusanzeewo n'omwami omulala wano. Tusaba atubuulire. Sebo oli neighbor lwa Sembera obeeko bogamba byoga bannayuganda ku bantu bano. Family eno ogimanyiko Sebo? Baleranwa bange. Bayise kulwaki bali mu mbeera bweti tetemugezezzaako kwekubira mulanga? Tugezezzaako ne kyamaani okuba omulanga mweresi 2 mweresi 3 libatu ne bayigezaako nga bwe basobola naye ebintu ne bitasoboka naye kati tugusaze bwe tufunye mukwano gwaffe Junior kwe kujja bwaze wano n'alaba embeera nga mbi kwe kutegeeza bannayuganda bafuna baffe batuyambeko ku muliraano natufaako embeera ko kubambi mu baana ne mama w'abaana tebalina kakulya tebalina kakunywa tugezaako kuba ku kawogo ku kamonde naye tebimara embeera mbi. Waliwo mulirwana yamuyambisa ngalaba akayumba kalimu ayina abaana ayumba kayinza oggwa omulirwana n'amuwa eri ennyumba waababeera. Tusaba tubalage eno ennyumba okusinziira nga bweri. Eno ennyumba eri bweti yeyoyo omukyala bwe mulaba ayina abaana 4 omukyala avunze. Tusaba twetawule wonna wonna mulabe embeera gye balimu. Nobo otunuulira wane tusa kamera wano tewali mmere tewali ki ku mbeera eriwo yonna yonna. Eno y'embeera y'ennyumba omukyala ennyumba ye eri bweti y'embeera gy'olaba yonna yonna. Bannayuganda mbasaba tuyambe omukyalo ono. Eno y'embeera nsaba twambuke wali mpola mpola tubalage ennyumba gye baamwazika na asobola okuva mu kana akayumba. Neiba yagenda okulaba nga omukyala embeera gy'alimu mbeera nti era essaawa yayo tuli mu kuyiiya namuteteeka gyalabike nti omukyala awona oba omukyala n'abaana badda mu mbeera ennungi. Tusaba siwala kumpi kekano kakubo akabadde kaveeri ew'omukyala ne kajja wane wa neiba wano eno yali ennyumba ya neiba eri bweti. Eno ennyumba ya neiba gye yavaamu neiba n'asalawo aduwe omukyala ono. Omukyala akola atya? Kamera saba osetere bulungi. Eno y'ennyumba bagibalage bulungi nnyo ye ya neiba gye yawa omukyala. Lino lyeffumbiro mwafumbira. Nebaza bonna abasobodde okukola kye bakola batya kye bakola. Nsaba mbalage n'omukyala waasula oba wakola atya. Eno y'ennyumba y'omukyala nga bwe mugiraba. Eno y'embeera gy'abeeramu. Wawunye ekiyitiridde olw'okuba nti mulwadde muyi atambula asoonooka agenda kufiira mu nnyumba. Mu nnyumba sirabamu wadde sowaani. Mu nnyumba sirabamu wadde ekidomola. Mu nnyumba ndabamu obusefuliya obulimu ebituli. Mu nnyumba temuli wadde kantu konna konna. Bannange nsaba Bannayuganda abali e Kampala abali mu nsi ez'enjawulo tuyambe omukyalo ono. Ekivundu kimutta ayina abaana nakazadde w'eggwanga. Nsaba tuyambe ono omukyala sinziranga bwe mumulabye. Nsaba tuyambe omukyala sinziranga bwali mbasabira ddala. Omukyala embeera gy'ali tekikola ki? Nsaba tukwatagane tuyambe ono omukyala jambwe.
nsaba tuyambe omukyalo ono okusinziira nga environment ng'omukyalo embeera zakola ati eno ye nnyumba ya neighbor. Nyumba ya neighbor gye yamuwa agire nga alwaliddemukko naye era ng'obujjanjabi tewali, obujjanjabi temuli, ennyumba eri bweti tubalaze ekiyungu wewano wa neighbor wali wewani wewuwe. Njagala mukuba akafaananyi ekampala gye tubeera mu Amerika gye tubeera baganda bange tuyamba omukyalo ono akayumba kali kabeeramu mubadde mukalaba. Twebaza neighbor ow'ekisa eyamuwa n'ennyumba abeeremu. Twebaza neighbor ow'ekisa eyamuwa n'amugamba eri ettundubaale genda osuzeeko abaana. Bannange tubasaba mikwano gyaffe mukadde mu muyambe ali bubi tali bulungi ali mu kiseera kya kufa. Munange obulwadde bwamufuula omukadde ate nga mwana muto myaka 3 aina abaana bana asula bubi ndya sinungi embeera mbi. Bannange mutuyambe mikwano gyange mutuyambe mwebale nnyo mwebalire ddala.